ebifa mu nsiko mujja kaka uwo kazi wange mulina muna abaana aba atego ogumutaliira ndowooza nnakyalo ono yandibanga olugero luno lw'abadde agezaako okutuukiriza olw'okusalawo okufumba nga mu mali abiri kigambibwa nti omukyalo ono abadde ng'ava ewa bba gw'alinamu abaana olwo n'amulimba nga baba agenzeeko ewaabwe wabula ng'abaagenze kufumba mu maka ga musajja mulala okutuusa bbaawe lwe yamulinnya akagere era bw'atyo n'abakwata lubona wiiki namba abadde tali waka nga yasiibula nti agenda waawe omwami nannyini mukyalo ono agamba nti yasooka kuwulira ngambo wabula n'atabitwala ng'ekikulu wabula mukyala we bwe yamutegeeza nga bw'agenda ewaabwe yasazeewo okkubira ab'oluganda lw'essimu ng'ebaakamutemye ng'e batamulabangako bw'atyo naye kwe kusitukiramu kati bwe nagenda okukuba essimu ewaabwe ng'agamba muganda we agamba teri mukolo gwonna gwe bateeseteese agamba wano waliwo eyamubagulizaako era n'agenda okuketta gye bamugamba mukyala we gy'afumba mu maka amalala ng'eno lw'atuuseeyo amaaso yagakubye ku babiri bano wabula ye omukyala yasobodde okwemulula era bw'atyo n'ateekawo kakokola tondeka mabega katubirabe oluvannyuma ababiri bano bakwatiddwa poliisi y'e Matugga era bwe batyo ne batwalibwa nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso omusiguzi ategeeza nga yabadde tamanyi nti omukyalo ono mufumbo wabula ng'abadde avanga we waka ng'amulimbye nga wagende ewaabwe ng'era babadde bateekateeka na kwanjula afande nvudde waka ne mukazi wange tambula naye bulungi wange leka tuva kulya mmere badde tugenda wasenga Matugga bwe kusanga oyo n'akwata mukazi wange n'atandika okutukuba kitegeera simanyi mukazi wo atya mukazi wange ndudde naye emyaka nga mukaaga abeera wange nadde ewaabwe ewaka bwe bamuzaala tegeera katono bagamba mukazi we simutegeera abaana alina abaana yagamba ntazaalangako nze yangamba talina mwana n'oku mukazi wange siwo era okuva neero toddamu mwemanyiiza wanja kumenya ensingo tosobola okugamba kino mukazi wange twagala nagenda kumwanjula ewaabwe mukazi yaali mukazi simanyi tulwanja eno bamukutte ne mukuba omukazi simanyi gyakutte wange mulina muna abaana aba basatu wiiki namba abadde tali waka nga yasiibula nti agenda waawe eriyo ki emikolo kati bwe nagenda okukuba essimu ewaabwe ng'agamba muganda we agamba teri mikolo gwonna gwe bateeseteese naye baayo neibba agamba nagamba naye mukazi wo alina omwami omulala gwatambula naye egamba njja batambulirako mpolampola tubadde leero nga nsanga oyo nemukyala wange n'abaana gye bali ewaka mukazi wowaawe mukazi wange tula wansi kireke kireke tula wansi fande si mukazi
Are you drunk? Stupid, you man. Do you have a problem? Do you have a problem? Yes, this I'm going to go to the police. Ebifa mu nsiko mujja kaka uwo.